Tize nali mukwaya. Nga, I know kujantu wale kukulanchi na inga mugamba nze nsaba from 8 to 2. Kubandi mukwaya, kati nga jana atula services zonna waguleri na ninda. Tize nali mukwaya. Nga, I know kujantu wale kukulanchi na inga mugamba nze nsaba from 8 to 2. Kubandi mukwaya, kati nga jana atula services zonna waguleri na ninda. Gena mas. Nga atula wa waguru eri muntere nga malasa anti otulasi twabera nga tutona ebiseera ebyo naye kati nga tubikkako najja n'atula n'atunula naye oba yaganyulwamu sibanyi yafunamu. Bobi tunyonyole ekyakusabisanga. Ndi wasanyu nyo musumba. Ndi wasanyu ndoza kanyimirire ko pastor. Mbade nsaba nyimirire nawe muganda wange. Guno gwe mulundi gwange ogusoso okujja mu church eno. Era gwe mulundi gwange ogusose ogenda mu kanisa eno mwaka guno. Ato mwaka oguwedde gwonna sagendako mu church. Gulina agendayo mu church omulundi gumu. Mchala wange asoka nayo mba nange nabivako nandeka basebo ne banyabo obulamu bwange bubadde public pastor obulamu bwange bade obumanye ngo busoma ko maulire nali musajja mala lunyo nyo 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 nsonga lachi bampita mbanda waka waka kuba nali mubanda era zijukira umwaka nga 10 n'ekitundu obwe myaka 2 egiyise waliwo eggwanga libaita Holland waliwo ekibuga kibaita Amsterdam ekyo kibuga kimanyiddwa musi yonna nti gye bakkiriza enjaga era kubanga Kayihura yayinanga ennugu nga ngula tiketi y'ennyonyi n'engenda Amsterdam e Netherlands nsobole okunywa ku njaga kubanga ano tekyakuba naye ekyo ekyaliwo mbeera ku airport. Simanyo hojukira pastor. Nensi sinka no musumba bugembe. Simanyo hojukira. Sema hojukira. Nimbuzo vawa. Nanga mabakubuli la njiri. Nambuza go vawa. Nemugama. Eyo tuwa sika na Holland. Nae pastor. Obade chakula birako. Oh. Obade unkuata konyo. Nzenga muganda wo. Nesi minyo bandangu na musumba wa mwenaize muganda wange. Amen. Yenzi chagula nyisinta mwye bugembe. Nina baganda wange babiri mu industry eno benenyu miriza munyo mumoyo. Omba mwita bugembe omulaba mwita chagula nyo mbagala nyo. Ndi musanyufu nyo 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 nyo. Kubanga olwaleero nabadde manyi ngenda kujja zino stories ogenda mu church oboli abagenda kusonda sente oboli abagenda kola chi bampise naye ntuse wano ne nyumirwa nyau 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 kuba family yo nangi sanzeo labano kasopi ne chale wako sanyo sanyo family yo nangi sangao baganda bange ne tusinka nate mu modu endale nyo for example no creature twali tusinka nyeko nga tetutamide. Tichiberangawo ne mukama mulungi nnyo. Wow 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 itira odala itira odalo Jack my ndoza gano si manyi gaffe na magezi gaffe wabula manyi ga Katonda.
basebo ne banyabo emyaka ejikunukiriza mukumi twalwanaga temuuliranga ku lutalo Uganda wano wakati wabayimbi nga lutalo wakati wa Chameleone ne Bobi Wine fe twalwanaga ne tujayo ne mmundu ne Katonda w'amaanyi okulaba nti maso g'omusumba ono mukyaki eno tuli wano ntija nakoma okukyawa Chameleone gye nkomye omwagala naye gye yakoma okukya gye akomye okunjagala gye buvuddeko twali tunyumya ne Chameleone ne nzuula nti ate nga bwe tulina ebintu bingi byetwawukanamu tulina ebintu bingi byetufaananamu gye buvuddeko nga nkyali mu banda nateeka tatu ku mukono gwange nga yakyambe simanyi oba mugiraba naye ate gye nakoma okwolesebwa okuyita mikwano gyange ne mukyala wange kuba omukyala ono namusinkana emyaka kumi egiyise mu chaachi nze taata wange yali tayagala sitole za Yesu nga nange sizaagala naye simanyi paka kati simanyi lwaki nasinkana ne babi naye akyusiza obulamu bwange nnyo Katonda akozeseza mukyala wange okundaga ebintu bingi nti oluvannyuma lwa byonna nawandika mu kyambe kino Zabbuli 23 pasa nsabanzo sokompe Bayibuli yange ziyinza okugwawo kubanga Bayibuli eno mama wange nga tanaafaako yankuutiranga nanga mwana wange yaganye okusoma ne teri magezi teri kumanya kugenda kufuna kusinga kumanya kugenda kujja mu kigambo kya Katonda welo mukula ebyo byerabirira emyaka negiyita noga abaze histori za mama biki nokasuleyo ka Bayibuli naye lwafunya ebizibu olwolumu nokajjayo mu kyaki ebiseera ebisinga mba mbulira enjiri babuliranye enjiri ey'okusuubiza kigenda kukyuka ogenda kufuna akajja ogenda kubeera wakabi sitole ki biki ne pastor olunaku lwaleero tewali yakisuubira kino kiringa promise nogamba abantu mujja kulaba Chameleone ne Bobi Wine ku kituti nga batudde mu kyaki mujja kulaba ba artist bona bona tekyali kisuubizo it is not a promise anymore it is a reality kitegeeza nti ate betwaliko lasitya Katonda yatususaawo ne tudda kulevemu simanyi nnyo pastor naye mu buwombeefu mbadde nsaba olw'okulaga Katonda kyatusizaako n'ebirungi byonna byatukoledde ekitabo kya Zabbuli nkikiririzaamu nnyo mbadde nsaba tusomeyo ka Zabbuli ekwata ku mbeera yaffe Katonda nga bw'atusiza wano Zabbuli eyo nakoma ogisomanga nine mama wange kuba twatunuuliranga mu maaso si leero njaga tubikole Zabbuli ey'ekikumi mu abiri mu omukaaga Zabbuli eyo tesuubiza etuukiriza waliwo alina ka Bayibuli ko wawula simbabi nyambako mwana obeeri sayidi ki Zabbuli embadde njaga tugisome ffena mu ddoboozi ly'omwanguka nti mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuni ne tufaananako ng'abaloota kuba kino kiringa kirooto akamwa kaffe ne kalyoka kajuzibwa enseko n'olulimi lwaffe okuyimba ne balyoka boogerera mu mawanga nti mukama atukoledde ebikulu tukibemu mukama atukoledde ebikulu kyetuvudde tukola ki so tusabe mukama zina ati obusibe bwaffe ng'emiga egy'obukika obwakono kubanga abaasiga ffena ffena nga tukaaba kati tukungula nga tusanyuka abaasiga obukyayi Katonda yatusaasira ne tukungula ssanyu mwebale nnyo mwebalire ddala blessed pastor waliwo lwenetunulira ebizibu byenzize mpitamu kuva mu buto nga waliwo ne bye nnali sisuubira nti obaolyawo lulikyaŋŋana byona biyitamu ne ntulaawo ne neetunulira nga nnoonya omugaso gwe nina wano mu nsi eno ne nkiraba nti ndiwo okusinza Katonda eyatonda eggulu n'ensi I love you my brother Dr. Sebo oyingiddewo zenga bebuwero yadda kugambye before nti byetufaanaganya bingi nnyo okugamba
ndaba nga byonna byonaali bagambye alabika abikoze eki yabyogedde naye nze ndi musajja mukkiriza nnyo kubasinga sali mukkiriza nalibadde sivunuka bizibu byenze nvunuka mu nsonga yebyaffe ne Bobi Wine ne byera mubayimbi ebyamaanyi tulina obwezi mangi gajja agenda gakendeera nga tugenda twenkana ba Dr. Bosa awo gajja agenda gakendeera naye nga nze ndi musajja mukkiriza nnyo kiba nti nabagamba nti yali omulema akolaki asambagala simaanyi gange nze binsukako mbikwasa Katonda n'atandikiraawo byebyange bisigadde tunagata ku bya muganda wange Bobi Wine yabagambye so nsanyusa okulaba azi